okutandikira musaza Busiro abami basa basajja Kabaka ku byalo balabuddwa beewala ensekeezi ate balwana okulaba nga baba ekyokulabirako mu nneeyisa ennyambala enkulaakulana wamu n'okwewa ekitiibwa. Bino bibadde mu bigambo by'omwami wa Kabaka omumyuka w'eggombolola ya mumyuka wa Kiso Edward Mubiru bw'abadde nga alagayo omutongole Sambwa Cyrus Kasato eri abakulembeze n'abatuuze b'ekyalo Nsumbi mu muluka gwa Mutuba gumu Kyebando mu ggombolola ya mumyuka wa Kiso era bw'atyo n'abalabula bateeketeeka abavubuka wamu n'abaana. Ufuba okuteekateeka obulungi abaana obateekemu empisa ennungi ez'okwagala ensi yaabwe ebika byabwe n'obwakabaka bwaffe. Okutwalira wamu abavubuka nze okusinziira gye mpita olabe ddala ng'abavubuka bavaayo mu nsonga eno ate yatufubye ne mu buweereza okubaleeta babeere mu buweereza wadde gwakanga misana kakyotabulamu era mulimu empulunguse bannaffe bwe mulaba nga bagenda ku mitimbagano nga bagezaako okutyoboola embeera ze tuba tutambuliramu. Katikkiro waffe abadde mu nnaku atugumya naye ndowooza bannaffe abadde mu byanjwanjwa n'okuteekayo omutimbagano ogwo ogubadde gugezaako okutyoboola kati ebintu byonna amatama ntengo. Omukyayina agamba n'atambula asooka ekigere kimu ezempulunguse tezibulamu tubakubiriza nno bannaffe mwenna abafunye obuweereza mubeere mu buweereza nga tube mugezaako okumagamaga n'okuteekateeka bannaffe abanaatuddira mu bigere. Omwami wa Kabaka ow'omuluka gwa Mutuba gumu Kyebando omulongo Kizza Hamidu Saka Ssekamanje ategeezezza abaami abaweereddwa omukisa okuweereza omutanda nti basaanidde bongere okunyweza ennono ebika n'okufuba okwagala okumanya. Okukomyawo ennono yaffe eri eyabajjajjaffe era ndi musanyufu nnyo olw'ennambika eno eyakoleddwa obwakabaka bwa Buganda kubanga mu myaka gyaffe batono nnyo ne bakadde baffe abaali balabye ku nkola eno ey'okulaga abaami ba Kabaka eri abantu be bakulembera kubanga ebbanga ddene ekyo tekibaddeewo. Naye nja bakubiriza bwe tuba twogera eri abantu ba Kabaka kubanga tubatuusaako obubaka obuva embuga ekimu ku byo bye tusinga okubakubiriza kuddayo ku nnono yaffe kubanga wano empisa kikulu nnyo. Empisa yekwata buli kintu. Empisa wezifa n'ennono ky'ovaolaba abamu bagenzi bazivaako mu olwaleero mwakuzibwa naye ekyebuuzibwa abaana abamwe mubakuzizza bo enkya banaasobola obbalaga mu bantu ng'olwaleero mwe bemulagiddwa. Omutongole w'Ensumbi Sambwa Cyrus Kasato yeeyamye okuweereza Kabaka we n'agamba nti akimanyi nti omugugu gwe yeetisse munene naye nga mweteefuteefu ne banno okugwetikka naddala mu kuteekesera mu kumanyisa abantu obuntu bulamu empisa wamu n'ennono. Obuvunaanyizibwa obutuweereddwa si bwangu okusinziira ku bantu be tulimu ab'omulembe guno kubanga buli muntu ennaku zino yeerowooza nti y'alina kukola by'ayagala naye tugenda kulwana nga bwe tusobola nga ndi wamu ne ttiimu enkwasiddwa Ssaabasajja Kabaka okulaba nga tulwana okulaba tetutambuza ebyo obwakabaka bye bukkiririzaamu. Omuganda ddala ayitibwa omuganda ddala tayinza kutandika kutyoboola Nnamulondo nga bino bye mbadde ndaba ku bavubuka abali ku mitimbagano abatyoboola Nnamulondo abatyoboola obukulembeze bwa Ssaabasajja Kabaka bwe yeerondera ng'ate beeyita Baganda. Kyenjagala okweyama eri gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka sigenda kutiirira Nnamulondo sigenda kutiirira gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka era nja kugiweereza nga ndi mwesimbu nga ndi mumalirivu kubanga kino kyenkola nkijja nkisimbuliza mu bajjajjange ne bakadde bange obuweereza bwe bajje baweereza Ssaabasajja Kabaka. Musaza Bulemeezi abasomesa abaawumula mu disitulikiti ey'Eruwero bennyamivu olw'obukwakulizo gavumenti bweyagala okuteeka ku basomesa ne bategeeza nti si bwakumalawo kibizibu ebiri mu byenjigiriza ensangi zino. Gavumenti ya Uganda yalangiridde ebbagoli enteekateeka empya abasomesa aba primary secondary wamu n'abalala gye balina okugoberera nga kaakano buli musomesa kaabe wa primary gavumenti egenda kumwetaaza abeere ne diguri nti okusobola okuweebwa omulimu ogw'obusomesa mu masomero gaayo. Bano bagambye nti gavumenti omusaala gwe w'abasomesa bano tegumatiza nga newandibadde obwetaavu obw'okwongera ku bitabo bwowe buli naye obusobozi bambi tebabulina. Qualification si yesomesa fe twasomesa nga tuliba grade 2 teachers era we were good teachers even up to now kuba we kunonja abasomesa abalungi abakadde b'emyaka gyaffe look for grade 2 teachers and grade 3 teachers abaffe ekitegeeza ti qualification si yesomesa wabala commitment wina abaana baffe abasomye owanasale teaching nga yakuma mu senior 4 naye nga ddala omulaba bw'atuuka mu kiraasi okusomesa abaana omusingi ogwa wansi ogwo gwa nasale mulungi nnyo ddala. Abantu abo tebalina diguli naye ng'olaba bye basomesa abaana ku musingi ogwa wansi birungi. Ndabye ddanga erabike nabyeyagala okugoba mu mulimu guno kubanga tugenda okukyesanga nti oluusi abaasomanga obusomesa famire ze baavangamu nga baagala obuyivu naye ng'oluusi obusobozi balinawo bwakusoma busomesa.
Abasomesa bano bategeezezza nti kino kisindiikiriza bangi okusaba okuwummula nga tebannaweza myaka giwummula ate nga n'abamu tebalina waakudda wabula batya gavumenti okubasuula ettale nga tebeeteeseteese. Ono wenjogera kati nga wano mu rural district only financial year eno etandise abasomesa basoba mu 10 basaba a retirement siga nti bali tebakyagala mulimu muno bali baguwagana ne bagenda okulaba conditions eziriwo reality zibawa mirembe kale n'olw'ensonga eyo government byekola yebipya n'ebyo byeriko bifu. Amazima gali nti omuntu okumugamba nti katulina abasomesa abangi nnyo abasudde amasomero gaffe n'okusuula abaana baffe oyo gw'ogamba ddeyo ayongereko okusoma aveyo akomewa yongera okusuula abaana zinandirowoozeza esira gavumenti eriteeka kati ku basomesa abafuluma abapya abo abapya abafuluma be bajja okusobola okubeera nga bakyusa embeera y'amasomero gaffe kubanga obusomesa twalina ne ba LTs abaayi tebayita mu college era baasomesanga ng'asomesa bulungi n'abaana first grade ne bakola ki ne bazifuna kati obwetaavu bw'abasomesa okuba obw'eddiguli nze mbadde sinnabulaba kubanga tetuyinza kulowooza nti abasomesa obutaba na ddiguli mubakireetedde abaana obutayita bibuuzo oba obutasoma bulungi kuba abasomesa siba ddiguli. Mu ssaza Buddu, minisita w'ebyensimbi avunaanyizibwa ku microfinance Haji Kyeyune Haruna Kasolo atabukidde abantu abamu mu bendobendo ery'e Masaka olwenge obukyayi ne fitina bye balina ne batuuka n'okulwanyisa buli mukulembeze ow'ensonga Katonda gw'abaayimusizza. Minisita Haji Kyeyune Haruna Kasolo agambye nti bannabuddu bandibadde n'omutima ogwagaliza ekitundu kyabwe ng'omukulembeze yenna Katonda bw'amusitula balina kumukwatirako n'okumuwagira kyokka nti ate bo badda mu kukuba bukubi muntu oyo ekigenda okuleeta kuleetera kino kino okusigalira emabega. Bino Minisita Kyeyune Haruna Kasolo abyogeredde mu muluka gw'e Kamwozi mu ggombolola y'e Kyannamukaaka bw'abadde mu nteekateeka y'okusomesa abantu ku nsimbi ez'emyoga n'eza Parish Development Model naye naawe ekyokulabirako ekyabannabyabufuzi n'abantu abalala e Masaka abalwanyisizza Commissioner of Parliament Matias Mpuuga Nsamba kyokka nga n'ekifo mwe yali ate yadde bamulwanyisa n'akivaamu naye ate tebaakitwala kyaweebwa muntu mulala nnyo atali w'e Buddu. Nze mugwete Masaka ena abantu mbagamba fenna banna Masaka tubeena omutima gwa Masaka ebibuga ngamba nekikibikuzizza ankole ekuze lwa mutima mulungi naye wano ewaffe omuntu asitukamu nga bamulwanyisa asitukamu nga bamulwanyisa kyendabagamba bana b'opposition nti kale oba mulina obutakkanya ne wana b'omubuga ne gwe ow'e Masaka ate olwanyisa otya ow'e Masaka fitina ya kikaki gwe ow'e Masaka n'olwanyisa ate ow'e Masaka fitina ya kikaki abanyaka bamukubira amafunfugu naye nga si gwe owaawa gwe Masaka fitina ya kikaki oba oyo ogattako oba oyo otoolako Masaka buli muntu ajja kuteekako ettoffaali nene muwalangana ne muwala nze siri walangana na muntu w'e Masaka ng'asituseemu wetujja musabiranga buki ndiko nobanga gati oli akafo kaalimu gwali wadde okabeeramu yaayina kufa gw'obeerewo ate ogenda okubibalangira bwebamugyawo sigoddawo kati balwanyisa leader of opposition ng'ava waffe Masaka ne ndowooza nti waba n'abalwana ennyo ab'e Masaka kuba nawaako omu ogenda okulaba ekifo baakiteeka oba wa yonnakawa. Amyuka omubaka wa gavumenti atuula e Bukomansimbi nga mwana nzaalwa ey'eggombolola y'e Buwunga Saalongo Fred Kalema Paxi awanjagidde minisita abatuukire mbe kikwatako ku nsonga y'amasannyalaze kubanga emiti gyasimbibwa kati emyaka 7 tekuli waya saako n'okulaba nga obutindo bwe balina nga bukolebwako kubanga abaana baasalwako tebasoma. Asaba minister ensonga y'omuluka guno ogwaffe Kamwozi naddala wano ewantu we tuli ekyera twafuna ekizibu nti emyaka 7 emabega baatusimbira wano emiti ndowooza n'ekigendererwa eky'okutugamba nti gisimbiddwa ndowooza gifuna amatabi kubanga okuva lwe baagisimba waliwo yajja kuwanikako waya ate era tewabangawo nteekateeka yonna yakutuwa amasannyalaze twakoma ku waya abantu baffe ne bakuŋŋaanyizibwamu ssente ez'okubawa yalinga amayumba abala ne zibaggibwako empitirivu okuva olwo amasannyalaze tetugafunanga emyaka egyo gyonna tubadde n'ababaka Parliament bola genda kulondola na kulobinga ebintu bino gye biva tukusaba minister nti koli wano nga ate already oli minister tuuka awe nyini osobole okutujjirayo amasannyalaze ago njagala kutegeeza nti mumuluka Kanywa tulina obutindo buna tulina akatindo akava ku tekera Lwega nga kagatta ku Bulemba aka akatindo abaana baffe mu biseera by'enkuba tebasoma waliwo akatindo akava ku tekera Lwega nga kagenda ku Kasaka era mu biseera by'enkuba abaana baffe tebasoma. Musa Zamaokota abakulembeze b'ekibiina kye NRM mu disitulikiti AMPG basabye nnyini ntebe w'ekibiina kyabwe mu Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa wamu n'abakulu ku kitebe kye NRM ekya Ddondo balowooze mangu ku nsonga ey'okulondesa obukiiko bw'ekibiina kyabwe kibasobozesa okuwangula okulonda okujja.
Omusasi wa Fe Patrick Serugo ya Abirina. Bannakibiina kya NRM disitulikiti y'Empigi balaze okunyolwa nti obukiiko bwa NRM obuviira ddala ku byalo buwa okumiruka kugombola ne ku disitulikiti nti tebukyawera bulungi. Ng'okugeza ogenda ku kyalo ekimu akakiiko katulako abantu bataano n'osanga nga kasigalako ssente waako yekka abalanga baabivaako. Omukwanaganya w'emirimu ofiisi ya NRM mu ggwanga ng'avunaanyizibwa ku disitulikiti ssatu okuli Empigi, Butambala ne Gomba ng'e Kaweesi Sulaiman agambye nti obukiiko obwo obutuulako abavubuka, abakyala, abaliko obulemu n'abalala obutabeerawo bwabwo kivuddeko NRM obutanyikiza bulungi njiri yaayo mu bantu naddala ku ebyo byekoze. NRM abantu bajagala n'ebintu President yazitaddeyo pansi muda amutaddeyo naye tewaliwo balondoola. Ebyo singana obukiiko bwe twalina obw'abantu 33 ku kyalo nga chairman yekka yasigalako oba n'abalala basatu ng'abantu bonna bonna baakyukakyuka dda. Kati ekyo kisinganya okusomozebwa okw'amaanyi ennyo nti NRM esooka eronda structures zigenda kuyamba nnyo ku ground n'ebintu byonna byonna kubanga obukiiko obwo tebukyaliyo. Kati kitegeeza eri President Museveni bamuwa ekibalo ekifu ate nga fawalira ku ground naye aba bamuwa ekibalo tebasobolera ddala wadde okutambula mu bantu. Wabula Kaweesi Sulaiman yeebazizza akulira ofiisi ya NRM mu ggwanga ey'ekyambogo mu Kampala Hajjati Hadija Namyalo nti ayambye kinene okuzuukusa ekibiina mu bantu. Mu ngeri emu Kaweesi Sulaiman ng'era esaba kunzi wa NRM mu Greater Empigi agambye nti gavumenti ng'eyita mu nteekateeka ya Parish Development Model n'okunga abavubuka okulima emmwanyi kigenda kwagazisa abavubuka okudda mu kibiina kya NRM nti era ekibiina kigenda kusimbawo abantu ab'amaanyi bifo eby'enjawulo mu kulonda okujja kyokka n'asaba enkola ey'okuteeseza ensonga z'ekibiina ng'abakulu basinziira mu Kampala ne batatuuka wansi mu byalo nti ekome. Ne bakandidaati baffe bano kati ng'ekifo ky'omukyala ekya memba wa paalamenti bangi bavuddeyo naye naffe nga pati tugenda kusunsula kufunako omuntu omu era tuli mu kukwata n'obwegendereza n'ekyero si 5 bangi bavuddeyo naye tumukwata n'obwegendereza zibetekkandi nti omulungi ennyo bonna balungi kitegeeza ka ekibiina kirina abantu bangi nnyo engeri NRM gyeri kinene nnyo ekyo kigenda tuyambako kigenda tuyambira ddala nnyo okulabika nga abantu baffe bafuna obuweereza kubanga babadde bali mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ennyo nti abakulembeze bonna be baalonda tebabaweereza. Kwa CBS nze Patrick Serugo. Musaza Busiro omukiise mu lukiiko lwa Buganda olukulu Oweekitiibwa Joseph Damulira Kawuma Ssewakiryanga alabudde abakulu b'amasomero abatuulira ebitone by'abayizi era abasabye bayambeko abaana okubitumbula. Omusasi waffe Kakooza George William ya Abirina. Oweekitiibwa Joseph Damulira ono asinzidde ku mukolo gw'okuggalawo empaka z'emizannyo ezaategekeddwa abasomesa n'abayizi ku ssomero lya Kisubi Mapeera Senior Secondary School Entebbe kwabadde ng'omugenyi omukulu n'ategeeza nti okusinziira ku kyalabye n'abayizi kye bafulumizza olwaleero kisaanidde abakulu b'amasomero n'abasomesa obutatuuyira bitone by'abayizi wabula babayambe bikulaakulane. Njala okwebaza abateesiteesi bo tournament eno gyetuyira Late Juliet Damulira. Late Juliet Damulira yali mukyala wange mukama n'amutwala emyaka 3 egiyise naye njala okwebaza abantu bonna obuteerabira Juliet naddala omulamwa gwe tuliko ogwaleero ogw'okufuula abaana nga buli dakiika balina ebitone byabwe abaana basalawo bamujjukire nga bateekawo emipiira okujjayo ebitone byabwe mu ngeri y'omupiira bade tebutuulira bitone by'abaana wano wembadde wano ndabye ttiimu ennene esobola okuwangula ne ttiimu ezimu ez'amasaza n'olwekyo nsaba ebitone by'abaana bino bituulira era tubigasa amasaza Kabaka Walugamba. Oweekitiibwa Damulira ono ng'era ye mukulu w'essomero lino ategeezezza nti newankubadde nga babadde mu mpaka za kujjukira mukyala we omugenzi Juliet Damulira yaffe emyaka 3 egiyise kya nsonga nnyo okujjukira abantu era agambye nti ebikujjuko byonna byakukomekerezebwa ng'ennaku z'omwezi nnyo omwezi ogw'ekkumi omwaka guno ku ntujjo y'okujjukira emyaka 25 egy'essomero lya Kisubi Mapeera gye limaze mu kisaawe ky'ebyenjigiriza. Mu first term tubeera n'emisinde naye mu second term ne third term tubeera n'omupiira ate mu third term tujjukira the late Father Ssekiyonga eyali chairperson
w'essomero lino erya Kisubi Mapeera. Njagala okubajjukiza nti nga nnya Oktoba tujja kuba tuweza emyaka 25 nga Kisubi Mapeera era tubayise. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Musaza Buwekula avunaanyizibwa ku kulondoola amasomero e Mubende, Ssekyambalo Joseph bw'abadde ng'afulumya enteekateeka y'okukola ebigezo eby'okwegezaamu, alabudde abakulira amasomero ku by'okukoppa ebigezo. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu y'abirina. Disitulikiti y'e Mubende efulumizza enteekateeka y'okukola ebigezo eby'ekibiina eky'omusanvu eby'okwegezaamu okusobola okulaba nga bateekateeka abayizi abasukka mu 15,000 okutuula ebigezo eby'akamaliriza ebya PLE. Avunaanyizibwa kulambula amasomero mu disitulikiti eno y'e Mubende, Ssekyambalo Joseph ategeezezza nti ebigezo bino bigenda kukolebwa olunaku olw'okuna n'olwokutaano ssabbiiti eno. Bw'atyo kwe kusaba abakulu b'amasomero n'abasomesa mu kitundu kino okufuba okulaba nga bongera amaanyi mu nteekateeka eno basobole okufulumya omuyizi ajjudde. Ono ategeezezza nti waliwo omuze ogwabeera mu masomero agamu ag'okukoppa ebigezo. Gwagambye nti essomero lyonna linaakwatibwako nga lyenyigidde mu muze guno omukulu w'essomero lino wakkangavvulwa nti kubanga balina okuleka abayizi ne bakola ebigezo bino eby'okwegezaamu kibasobozesa okweteekerateekera PLE gwe banaatera okukola mu bbanga lyonna omwaka guno. Ssekyambalo wano w'asinzidde n'asaba abazadde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe obw'okuwa abaana ebyetaago kisobozesa disitulikiti eno y'e Mubende okuluna okukolako obulungi abayizi baleme kugwa. Olw'ensonga nti omuwendo gw'abayizi abagwa ebigezo eby'akamaliriza buli mwaka gweyongera okulinnya kwogatta n'abo abawandukamu ne batakola bigezo bino buli olukedde ogweyongera okulinnya. Twaligestalinga abaana 15,622 kuva mu masomero aga gavumenti n'aga private. Amasomero ga gavumenti tulina amasomero 87 agalina unable centers, amasomero 35 nga ga private agalina unable centers. Amasomero ga private geeyongedde okuva ku 25 okutuuka ku 35 mwaka guno, kiraga nti amasomero geeyongedde okwewandiisa gajjumbidde okwewandiisa mu district. Nkubirira abakulu b'amasomero okuva amasomero 12 okuteekateeka abaana baffe. Ssebuufu Baana ba Kintu, Kironde, CBS FM e Mubende. Musaza Buddu ng'ebula olunaku lumu lw'okutuuka ku mwoleso gaggadde ogutegekeddwa ekitongole ky'ebyobwakabaka eky'ebyobulambuzi ekya Buganda Health and Tourism Center mu Lubiri e Mmengo, abanoonyereza ku ddagala ery'obutonde nga bano be babasima Abolisaaki Kawoko mu disitulikiti y'Ebukomansimbi batendereza obwakabaka olw'enteekateeka z'emyoleso egijja abantu mu bwavu. Omusasi waffe Mubaraka Ssebuufu Junior abaddewo ng'okutwakunkumula. Getuli da nakyejwe nga yakulira ekifo abanoonyereza bano we basangibwa e Kawoko agambye nti obunyiikivu bo bwe bakozesa mu kwetaba mu myoleso gy'obwakabaka okuli ogwa CBS Pewosa na guno ogwa bannamakolero abasuubuzi n'abavumbuzi ogubeera mu Lubiri e Mmengo era ng'ogw'omulundi guno gugenda kutandika ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno gibayambye okwongera ku bukugu bwabwe. Ayongeddeko nti bo batandika n'ebintu bitonotono mu kutabula eddagala naye wakati mu kwetaba myoleso ne basisinkana abamu ku bakugu kibayambye nabo okwongera ku mutindo kw'ebyo bibakola era eddagala lyabwe abantu balyenyumirizaamu. Bwatyo akunze abantu bonna okuli n'aboolesa okwetaba mu myoleso egiteekekebwa obwakabaka ate era n'abalala bagendeyo bagule ku bintu ebirungi ate nga biri ku bbeeyi ya nseko buseko. Amannya Getrida Nakyejwe. Emitendera gye tuyiseemu okutuuka wano nga tuli ku bwakabaka bwa Buganda naddala mu mwoleso tuyigiddemu ebintu bingi. Tuyigiddemu okukola eddagala, eddagala tulimanyi, abakozesa eddagala ly'obutonde. Twongeremu amaanyi tulituuke ku mutindo omulungi obwakabaka bweyagale. Nkunga abantu bonna abeewala abeemasaka naddala abeekawoko abeebuwama Mawokota Nsangi Butambala mwenna mujje mukubaganye ebirowoozo mujje mulabe mujje muyige naffe mwe twayigira omu myoleso kutuuka kati mwe tutuuse. Mu mbeera y'emu n'abeegasi ebuddu eno nabo beesunga myoleso gino okuli ogwo ogugenda okubeera mu Lubiri lwa nnyinimu kwossa ogwa CBS Pewosa ogugenda okujja e Buddu guyindire ku mbuga ya Pookino nga nabo beesunze okujeetabamu. Kula CBS FM Radio.